Kitalo mu kisaawe eky'okuyimba atematu abayimbi Bagudde Kabenje omu afiiriddewo eyakuyimbira olusuku lwa seminti amagulu gakutuse ku PROJOURN media atematu na gamba kumukutu webali kubanga kuoli ne gamba nti asoka olikinge video atematu ojiwulirize mpaka lwegwako olwo commentinge endowooza yonga bulijjo Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia Bahrain wali Oman mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli sawa zino banyingiddewo na mawulire na yenga ate mawulire gendese olunaku olwalero mawulire ganna kungabo chiwulira miranga myerere bambi ate ababadde bagezaako okweyiya nga bakavaayo basobola kubanga ate baote bateeka embeera ennungi mu bulamu bwabwe ne famire zaabwe ate mwatu olunaku olwalero tebasobodde kubanga ate balutonda miranga tubugula atukeredde mu kiyongobero abayimbi omuli Ronald Alimpa yakuyimbira olusuku lwa seminti n'omukyala Lady Grace ngono yatuyimbira akayimba kamanyiddwa nga Laida ne Aizon T kosate ne Rwaga Fire bano Bagudde kukabenje dekavusa kulugudo oluda esemuto era mu mbeere eyo omukyala Lady Grace ye afiiriddewo mbulaga ate ye omukulu Ronald Alimpa amagulu gakutuseeko tekuli ate n'omutwe ne gufuna ebiwundu ebinene n'ebisago ate ye Rwaga Fire naye embeera ye eyungula eziga ege mawulire essaawa zino agakatuuka ku meeza zaffe bano abayimbi naddala omukulu Alimpa bano abakulu bambi bakavaayo ko mu kisaawe eky'okuyimba nga obwavu buze bubaluma kwe kusalawo katonda naba wa hit basobola kubanga ate badda engulu batereze ebiri ewaabwe batereze obulamu bwabwe naye ate mwatu ekibatuseeko yato mukyala Lady Grace tugamba bugambi omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa ate ye Rwaga Fire embeera naijali musinungi mbeera ya bunkenke mbeera ya maziga abayimbi bano babadde baina show mwatu je babadde ko naye nga kitalo nnyo kitalo daladala nga bw'okiwulira abayimbi bano abato ba upcoming n'okuba nti ate sawa zino kari ya bwetyo bwegenze naye nga tugambe ekintu kimuffe ku PROJOURN media tuba tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing. Okay.